Omulenzi natandika bilowooza. Mugambye ki? Tukebedde bulima, kinabuherere, kikingula, yonna omuwala taliiyo. N'amasimu yagaggyeko. Eki? Amasimu gavuddeko. Yagenda okwerowooza nga takyalabika omuwala. Okudda ku mulimu nga mugago tokoze ekimala. Manakishi yagobedde ku mulimu n'agenda. Yali sayininze n'agenda tetumanyira gy'abeera kwe mbaggwa lwetaagenda kufunana kwa buto mutumbaavu. Ate sang-sanga ya? Sang-sanga mwana wa sitaani na ki? Ogwo gubeera mu ki? Bannange mbaagala nnyo olwaleero tugenda kuba ttabbu mutule mukkalire kuba gye tugenda bannange. Omuntu agenda kukola ki? Omuntu agenda kufa gye tugenda sabukulu akapya na ki?